gulawo mwaka lutandise chokaba na banji tebasobodde kutandikirawo era mu bitundu ebyenjawulo tubasanze batayaaya ate abandi nga baliko emirimu gye bakola okufuna mu ensimbi ezinaabazzaayo ku somero. Okusinziira ku walugembe Ivan omu ku bazadde agamba nti tebasobola kuzza abaana ku somero nga nabo ekyokula tebalina era abaana abasinga kati balabirira amaka nga bakola emirimu egy'enjawulo okuli okulonda ebicupa n'ebirala. Kivulawa nti mu bulamu bonna bukaluba nti abaana bafe abamukatanga abiwandikira bali mu mbeera yennyini n'ebitundu ebisigadde era ogenda balaba nga basamba mupiira balonda bucupa nga boolabye abo bato bange babulonda ne basobola okubeera okubeezawo. Ngabo kiri nti abantu abasinga mu Kampala bamufuna mpola era abanoonya emmere ya leero banji ku bano bali bakolera ku nguudo kyokka KCCN bagobaganya kati nga basigala kulera ngalo. Mufuna mpola era abazadde abaali basinga okungi baali batembeeyi naddala nga wano mu Katanga nga batembeeyi batembeeya ebintu ebyenjawulo ku makubo ne kati engeri gye bakwata ebintu byabwe omu bamukwata naddayo naleta kapito mu kyalo ne baddamu ne bamukwata sawa zino nga mbuto kutalina watandikira bakola ku kkubo KCCN ebalemesa abamu abaana babatuteno batwala ebali eyo babasalira mwezi mwezi. Abazadde bongedde akazito ku gavumenti okulongoosa amasomero gaayo kubanga agamu gasigaza linnya nga n'abasomesa badduka dda. Ekitundu kyaffe tulina amasomero ya gavumenti limu n'olw'enkola ya gavumenti n'eryo essomero ligudde wetekyali mwana agendayo abasomesa teri kati omwana n'agenda kusomera okutuula yena bonna ku lulamba nga tafunye musomesa agenze kusoma amasomero getuli aga gavumenti kati nga onoogamba nti ngenze kittandi baagala sente ngenze Buganda Road baagala sente muzikiti baagala sente ngaate omuzadde talinaawo ki kasente. Okusinziira ku ssentebe w'ekyalobusiya ekisangibwa mu Wandegeya mu Katanga Abudu Sekajja singa abaana tebaddeyo ku ssomero eggwanga lyolekedde akaseera akazibu olw'abamanyi b'amateeka bagenda okweyongera genda okuddako eggwanga okufuna obuzibu tugenda okufuna bakasolo boys abaekiridde obungi mu kitundu. So, we swing it, we never dump the government in the land. The value, the young baby, tutanuludde ku bigere ne tutuka ku masomero agamu okumanya embeera abayizi mwe batandikidde olusoma luno era wano abakulembera amasomero okubadde Iginisha Kabanda owa Verona High School Mutundwe n'abalala. Abazadde bangi bakomezaawo abaana kyokka nga kasimbi kabe ku byampi ndobukyali mutono being the one muwendo gukyali mutono naye nga tusuubira nti nambe wiki weneetambulira nambe gyagenda yeyongera kumpolampola ntanaku si nnungi nnyo nga kaseera wonna ndowooza olw'embeera ey'ebyensimbi. Kabanda agamba nti essira basinze kulissa ku byetaago okuli enjeyo empapula abazikwatulira ebigezo kubanga bakizudde ng'abazadde ensimbi tebalina. Akulembeza nnyo likwa ya mensi nga rimu y'empapula toilet papers n'ebigenderako ebintu ng'ebyo naye nga ne fizi mpola mpola. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Gambuuze.